Ibula. Uvalete Jaja nyama. Muwe nyama ndabe. Muwe. Ojije we nyama. Walieli. Ewa. Mukubu. Kale abatulaba ku Happy King Uganda, nze Happy King Uganda nga bulijjo muzukulu wa Mugema. Nkyaliddeko wano Jaja mu makage emaya nanziga Jaja ono mujjukira twamuyambako ko mu COVID era twamuleetera emmere engoye n'emifaliso ebyo nno bikyaliwo naye ebbanga libadde ddene nga tetumukyalirako so olwaleero tusazeewo tumukyalireko era nga gwe wane wakaawe we tuli we tusinzidde okubeera nga tubaweereza so Jaja nsaba obuuze kuba kulaba n'amanyago Jaja amanya gange nze Nakirijja Veria Nakirijja Ntula Nanziga okay ate omukulu ono yaani omukulu ye Ibula okay Ibula alina emyaka emeka alina emyaka 3 ekitegeeza omwaka ogujja agenda kutandika okusoma ajja kutandika okusoma okay Jajja embeera eri etya we tutabadde embeera ebadde bwetyo nga mbi ddala nga ne ndiyayiya waliwo n'omuzzukulu omulala asula omwo akola eyo booda agira nannyambayo ebwatyo okay kakati mbadde nsaba okoola abantu kubanga temanyi emifaliso ebyo biyina twabikuwa ne blanket essaawa zino kiki kyosinga okwetaaga abantu bakuyambe essaawa eno gye nsinga okwetaaga njagalayo ne kaleedi akatonotono kasanyu kali nakalamuzaako waliwo omutembeeyi wano yakalindako naŋŋamba kabeera bakakyajingira ku masannyalaze ne mugamba ate nze sirina nakano sirina masannyalaze nti bafuniyo akatonotono kaleediyo kankubako ekiwuubaalo ki ekirala kyoyagala ekirala ate emmere eyo gyenjagala n'engoye funayeko ku ngoye ziri zikaddiye zetwakuwa kale Jajja katusabe abatulaba n'abatuwuliriza batuyambe so mwena abatuwuliriza n'abatulaba nga bulijjo era nze Happy King Uganda Jajja ono mukyaliddeko tusobole okumanya embeera gy'alimu naye nze kyensinga okulwanako kwe kulaba nga Jajja ono tumufunirayo ka Christmas package so nkowoola abo bonna abatulaba okuviira ddala ku ba St. Paul Anglican Church mu America awo USA Ibula kwali unang'ambye muteekeko naye tukowoola aba St. Paul Anglican Church kyonna kye basobola okutuwa tusobole okulaba nga Ibula ono ndaba yeetaagayo ku ngoye yeetaagayo engatto alabe nga naye musajja anyirira n'ekizigo tujja muguyayo ku kizigo naye tulabe nga obulamu butambulira ddala bulungi nnyo ne Jajja wuuyo engoye zetwamuwa zikaddiwemuko tusinga tumufunirayo kakale ku kaceere n'akawunga n'akasukaali ne sabbuuni ebitonotono ne bisobola okubeera nga bimuyisaawo mu mwaka ayingire omwaka nga naye ali bulungi ekyo kijja kuba tekitukoze bubi so gwe wenna ndaba na yonna gy'osinzidde okubeera ng'ondabira nsaba tukwataganire wamu tusobole okulaba nga Jajja ono tumuyamba ne Ibula ono gwalaba vidiyo eno oyinza okugamba Ibula oyo kamugulireyoko kuki kamugulireyoko ku ngoye Ibula yeetaagira ddala engoye essuuka naye tulabe nga naye afuukira ddala omusajja ow'amaanyi wuuyo ava kuleetera Jajjaawe ennyama ndowooza mugiraba wansi awo kale byebyo nno bye nandyagadde okubasaba nyongera okubajjukiza temwerabira ku subscribinga na kusharinga okuyamba kuba mutima
ate okuyamba oyinza obutaba na ssente kutugulira kamere naye nga olinayo gwomanyi so osobola musharingira vidiyo eno nemutuukako ate netulaba nga naye ayinza okubaako ettafaali lyateekawo mu kuyamba jjajja waffe ono alabe nga naye ayita mu mwaka bulungi. Ebisinga twabimuwa era byo kyemmaye bikyaliwo naye kati mmere kubanga yo eriibwa neggwawo. Emmere kyekisinga okubeera ekikulu kati agambe yagalayo ne ka radio so goyinza olaba vidiyo eno n'ogamba jjajja ono nja mugulirayo ka radio naye nga nze kyensiza oteekako essira yemmere engoye n'obugatto mu bigere awo bwe bayambala naye tufunayo buniigiina obutonotono so ya nkowoola mwenna abalina obusobozi jjajja yambala sayizi 7 so gwe wenna alina kyosobodde oyinza okukola ki okutuyamba. Sijja gamba nti ayinayo engoye z'otayagala kuba bayibuli egamba olina kugaba ekyo emmeeme eyo kyewulira nti okigabye n'omutima gumu so ayinayo engoye nga nungi osobola okuzituwa jjajja eyo sayizi yeyo engatto sayizi 7 so katusabe Katonda atugabirire nammwe abagabirire tusobole okulaba nga tukomawo jjajja ono tubeeke ngeri naye gye tukola ki gye tumuyamba. Ngenda kusaba atakumira mpeera bankumire kamberekereze jjajja naye musiibule nze Abiking Uganda mweraba.